webale kusalawo no tambulanga ne Kyagwe TV no subscribinga no likinga ati no sharinga programs zaffe ezenja ulo Kyagwe TV tuli ku social media platforms zonna gwe kasote kamwe kigamba Kyagwe TV obera otufuna butelevu eno i program labuka nakugamba mbera nkuletira abantu abenja ulo abayina echenja ulo mbulamu bwabwe ne bakulabula gwe no salawo butyabo yinza okutambuza obulamu bwo naye nga tewejjusizza programu eno olwaleero tujiweleza abavuzi ba boda boda mu Uganda yonna mwebale tugondeza mu byantambula mwebale kutuyamba ko mu byemirimu awo naddala abaana basimbula boda boda onge bitala bita de green bayine engeri gye bazikaabya mu maloboozi agenja ulomba tumiddeko era mbaweleza programu eno nze nayigadora omwanjuzi wa programu naye echenja ulo olwaleero nkuleetedde omuvuzi wa boda boda atenga mukyala alina abaana yasalawo mu mirimu gyonna n'alondawo ogwa boda boda. Tugenda kubatumbulamu katono nnyo mukuleetera akubuulira bimukwatako akubuulire ne boda agivugirawa ye lwaki yasalawo okulonda omulimu ogwo. Nkwaniriza ku Kyagwe TV mu program labuka nze nayiga Dora webale nnyo okusubscribinga na watanaba kinkolere mukwano olikingeko nakoma kyo ekigalo ate gwa yagala okufuna bye tukola butereevu ngo bifunirawo okonako mwako akade notification zobo zifuna buli kye tuteekayo Kyagwe TV tuli ku social media platforms ezenja ulozona kasote kamwe ekigambo Kyagwe TV program labuka nakugambye nkuleetedde omuvuzi wa boda naye ngo nekinja ekimuliko mukyala muzadde ajja tubuulira oba mufumbo kuba alina omwana oyo gw'olabye mwana muto ajja kutuba atubuulirako n'obulamu bwe obw'obufumbo agenda kuba atulabulira abakyala mmwe abali ewaka balinda ssente z'okukameeza abakyalowooza nti emirimu gy'abasajja tewaliwo gy'abakyala agenda kuba atulabulira mmwe abavubuka abatayagala kukola atubuulire nti yo obuvumu yabujjawa atubuulire mmwe abalinda okufera abantu lwaki temukola ne mulinda bulinzi okufera bannammwe ng'ate emirimu weegiri tewakyali mukyala oba mukazi agenda kuba atubuuzaako n'oluvannyuma tweyongereyo olwaleero tusinzidde wano neera ku Countryside Eco Resort ku Kayunga Road nga wakava mu center ey'ekisowera program labuka gy'oliko nkwaniriza omuvuzi wa boda omu bw'ati omukyala kale maama amanyago manya gange nze nakasirye mmole nakasirye mmole mukyala muganda mukyala muganda maama wo yaani maama wange yali yali bamuyita Nansubuga Luzi mugenzi ate taata ne taata naye mugenzi maami yaani Kyagaba Godfrey bawa de Nakasongola oliwe Nakasongola ye maama ujivano japi kyo jivugire mukono najjanga bomanyi era abakyala tutambula kati omwami yandeeta omwami yakuletye mukono kati bwandeete mukono ne tubeerawo ne mbeera nga nnina obubizinesi bwenkolakola nga bwomanyi abakyala tugenda mu manerendazi manerenda nga zitwala butwazi bintu bya munju bukiraba nendaba nga nnemereddwa nolemererwa nga olumu tusulako enjala emmere etuka n'ebula ngera mulimu mukono muno nga tuli wano Kisowera omwami oli naye nga tuli naye nga muli naye kati essaawa eno toli naye kati siri naye olina abaana nina abaana bange balala babiri kati ono mwami namuzaalamu omwana omu ono omuto kati olwaleero lwaki okola n'omwana nkusanze n'omwana omwana nina we mmuleka n'ensasula ssente olwessande tokulobera n'omwana olwessande mbeera n'omwana aleme kuneerabira olright ogenda tunula mukamera obuuzeko kuba tulaba ku Kyagwe TV abatulaba sanyusa okubawuliza mwenna amanya gange nze Nakasirye Mmole ndi mukyala muvuzi wa boda mbabuuzizaako mwenna mbalamusizza mu biti eby'enjawulo buzaako ne ku baboda ababoda mwenna gye muli mbalamusizza toka obuzeeko ab'ekisowera mbalamusizza mwenna ababoda b'ekisowera kyeyamaani wange wafula
mwenna balamusizza ba defense bokero bonna balamusizza nafetsa nyisenyo okulaba ku Kyagwe TV program eno labuka tuleeta na abantu abalina kye bakoze kye balabye kye bayize mulamu bwabwe nga kyanjawulo wekyenjawulo nti oli mukyala atovuga boda omulimu gwa boda guno tugulabanga ngwa abasajja ebiseera ebisinga newankubadde waliyo abakyala abalala abazivuga naddala eyo mu West Umbu bangi naye waneno mukono oba waneno mu Central tebannabeera bangi era wenna nakulaba nakugoberera n'enkugoberera paka bwe nalaba wo parking paka bwe nalaba wo staging netegeera stage yonasanyuka okulaba ne nfuna ebirowoozo n'ebibuuzo ekibuuzo ekyasooka nti waliyo abakyala bakyalinda ssente z'okukameeza bakola batya lwaki tebalowooza ku ki ekiddako laba omukyala asituse n'avuga boda bo bakyalowooza nti emirimu gy'abasajja gikyayawulibwamu so ekibuuzo ekirala nga kigenda eri bavubuka abavubuka ababba abavubuka batayagala kukola balinda obulinzi obbawa y'ensonga lwaki nakunoonya obeeko obubaka bwobagabanyizaako obuvumu experience n'obwagazi gyewabujja okukola omulimu gwa boda kakati ekirowoozo kijjawa ekitandika boda mu mirimu gyonna ngera mbera bwe gambi kuba nakola ku mirimu egy'enjawulo nga kimirimu ki nakola ku woteri nakola ku kupoota nakola emirimu mingi mingi woteri okupoota nga kyenjagala tubeere bulungi n'omwami wo n'omwami wange kati nendaba nga nemereddwa n'olebera n'osalawo ogende mu booda n'ensalawo ngende mu booda kati emirimu gino emirala gye wakola gyali gyo tegireeta kasente bulungi kati nga bwe gambe nali sirina kapito kati kapito nga nina mujja mu manerenda kati obanga mukozi waabwe bazokola zebanona zokola zebanona ekiraba kati ekirowoozo n'enkigula neŋŋamba nali nvuze ku piki eno ngimanyi neŋŋamba naye ŋŋenda kujja wa piki mukyala natambula nga buli gye ŋŋenda nga bw'ondaba nti ndi munene njagala ku piki nti gw'ogenda ovuga nti nze ŋŋenda ovuga nti nedda bw'onooba otuusizza ojja tugamba nga bo balowooza njagala kugula tebalaba nga kuba mukyala avuga booda mubagagga bangamba gundi ayina neŋŋenda kuba natambula kati ng'obuuza baani aba booda bano mbuuza aba booda ani ayina ku piki njagala piki nga ŋŋenda bwe ntuuka gy'omugagga nga ŋŋamba nedda kirabika oyagala gigula oba oyina gw'oginoonyeza nti nze njagala ogivuga nga bakubuuza ogimanyi ebyo tebaabimbuuzanga bo baalowoozanga njagala kugula naye sibagamba straight olw'okuba nina omubiri guno gulaga ng'ayina ssente kaakati neŋŋenda ewalala kati gye nasembera wali naŋŋamba piki gumu ssatu kale ngalinga neegobako buli lunaku kuba piki eyo yali nkadde naye kati ngaakikola nga neegobako okitegeera olw'embeera n'okulemererwa nenzikiriza nze we nali waliwo brother wange yanjigiriza booda nali muto ngalinga mu primary three kati booda eyo yanjokya yagwa mu kigoma netugwayo exos n'enjokya nina enkovu waneno kugulu kaakati gwe wali ogiyiga biki wagiyiga ddi otugambye wali ogimanyi before kufuna eno okugivugira ddala ey'omulimu wagiyiga ddi nagiyiga bajaji nga zaakajja 2007 nenjiyiga ani yakuyigiriza waliwo era mukwano gwange yanjigiriza just ngoyagala kuyiga buyizi kuvugamu oba wayina era ekirooto ekyokuvuga pishe mu maaso nayina ekirooto naye nga sikya booda oba okitegee just kuyiga buyizi kati nanjigiriza kati bwe yanjigiriza nembeera nga mmanyi kati embeera bwe yankuba kati kwe kunoonya kasitamanyi piki okitegeera obeerawo nga weerinze kati kwe kunoonya piki netambula oli bwe yampe oyo gumu essatu n'enzikiriza kati nakolanga bw'okola 200 ng'eri ena okuli etya ngeefa kati ate omugagga ng'akugamba kanika tujja kwebala wangi oba okitegeera nobeera ngaokolera piki nga n'omugagga tomusasudde omugagga ye kati mubala olwo lunaku nti oba otaddemu 40 kati ngaabala nti ezi oba ennaku nyiye oba meka ng'akugamba kati omanyi leero mpaako enkya weesasule leero mpaako oba okyesasula neddamu neefa ekirala oba okitegeera eri nagivugira emyezi essatu neekukeeta nempulira nga nnemereddwa kakati ogivugiraba kubanga tulaba wano omuntu waba agenda okuvuga piki afuna stage ate stage bagisasulira gwe wagivugirangawo wano wenyini era najja bwe nfuna piki nenzija ku stage nembagamba
njagala stage era nabo ne bagamba gw'oyagala bw'oyina gw'onoonyeza kuba najja sirina piki najja n'ebigere nga nyambadde dress ne mbagamba nze njagala ne bagamba bw'oba gw'oyagala stage ya 2,000 naye bw'ovuga mu piki eyo kati balinawo piki mbu yenzibwa eriwo okitegedde bw'ogivugamu nga tukusalirako babeera mu katemba kati ne bampa piki enzibu ngoli mukiteteyi ye boje bamanyi mbu nzibu nasamba kimu nekolera nembabuuza ntukewa mugenda paka woyagala nemvuga paka ku mafuta wali nenkomawo ne bakusalira komeka ne bangamba kati lete 15,000 okimenya bana boda abeera ne katemba naye wali otandise katemba wa boda ne bangamba lete 15,000 nojifuna era nemba wako kitundu paka bwenakola ki paka bwenamalayo nesobola n'okufuna kadi ya stage kubanjirina bagabane kadi ku stage nayo ojibula okutegeera nti oli memba waabwe njikulage njirete tulabiko mwana gwe pazigwari gwe mole tuli ku Chagwe TV tuline mukyala mole nakasirye muvuzi wa boda yasalawo mu mirimu gyonna n'agamba ngembeera eganye n'agamba kakwase boda naye jjukira atugambye yeetegekera yaliwo ng'amanyi piki eyo yali yagiyiga oboolyawo omukama yamwogererako tugezaako okulabula gwe omulenzi omuvubuka ali eyo gwe mwana gwe waneeno nga wali kika omanyi nti kakati ofaanye ndya ddala abavuzi ba booda ebikoofiira bi LMD jaketi okitegeera neeraba wano akafaananyi nti bagamba bw'ogende bulyambwa naawe olyambwa kati osasudde kati bwe mmala okusasula nasasulako 5,000 newayitawo ebbanga nga lya mwezi nenyongerayo ng'esatu bwe ntyo paka kati olunaku olwasooka ojja ku siteegi waliwo ogenda mu kifo ekipya wabeerawo okukuba olubeeyo okujiregajirega paka kati n'okusoomooza beera okukyaliwo bano baakugamba nga bigambo ki oluusi ebikumalamu amaanyi oba ebikuzaamu amaanyi ababooda abamu bagamba munaye tofaayo ojja kumanyiira tofaayo abalala ne bampitira kasitoma jangu alinnyo mukyala abalala bagamba naffe twazze kukola obaokiraba kuba ababooda tebafaanagana buli omu alina omutima gwe nefujjo lye kasitoma gwasooka ovuga kasitoma gwe mukyala sijjukira bulungi naye yali musanyufu yanengerayo mwenyini naneeyitira naŋŋamba gwa wabanvuga ebiseera ebisinga wetugenda ba mu saluuni oba mu bizinesi endala ne mu bintu ebirala omukyala bw'agenda ew'omu nasanga omwami wayagala amukoleko bwe bakasitoma abo abasinga bali batya bali mikisi waliwo omwami ajja n'agamba omukyala tanvuga ne wabawo omukyala ajja n'agamba njagala oyo ne wabawo omwami ajja n'agamba oyo yajja okunvuga kale bali mikisi okyajjukira sente zebasooka okukola olunaku olwasooka omanyi bwe olunaku olusooka ku mulimu okolera ddala nanti lukusikirize jjukira nakola 4,000 olunaku lumu ngowa tuli ku booda enkadde olunaku lumu naye booda teyafa kuolo kuolo teyafa yansaasira okay kati tulaba ku makya oyambadde otya nayambala empale era ne jaketi ejaketi zo wali ogirina nalinayo just esweta gye natandika nayo omwami namugamba nfunye piki ŋŋenda kukola n'akaaya nayo naŋŋamba togenda namugamba kankyusa embeera olaba tulemwa n'okulya leka ŋŋende naŋŋamba ono omwami akola naye nga bw'omanyi abaami balina abakyala balalalala okitegeera kati takitwala nga kikulu saidi yo nti akiraba oli mpamba nyo oli mukazi musajja leka kulaba olunaku olwasooka ng'ogamba omwami agaddamu ki mwami yasooka n'agaana nemugamba nina okukola naŋŋamba okakasa omwana ono kuba omwana yalina emyezi 2.5 nakawere nemugamba kati omwana ono ayagala kulya bwe naabeera ku mwana nsitule nga nange sirina kyakulya tetujja kumalako kati nensooka nfuna omukyala awo mukyala neiba nemugamba kamuwa omwana omukyala naŋŋamba ojja kumpa 4,000 kuba nali nnemereddwa nakkiriza 4,000 ziba nyingi buli lunaku muwe 4,000 n'abeera ng'ayoleza n'omwana ate ekyokulya ky'omwana ekyomwami ekyomwana nga era mugulira amata kati nga ngula amata kale ng'omwana akozesa ng'omutwalo olunaku obaokiramulekera byonna ebyokukozesa byonna ate nga kuliko n'enkumi ennya ziri ne sabuuni nze mugula n'amazzi byonna alina emyezi 2.5 alina okuyonga omuyonsa naddangayo
oddanga yotya na danga yonagera ngo budde nenzira yo katimbayo kumacha sawa nga 2 Weziwera sawa nga 4-5 nengenda kati omwana na banga ki aine miezi 11 akuri ya miezi 4 yali ne miezi 2 2 kitungu kati wakamala mu boda miezi 9 Nyavu. Kaka, andangi mkama aksasiri. Bia unyisa ni ya tebisesa mubili sofade. Omkazo vuga boda chivula wansima ili inga muko. Siku za kila na hivi nyumira. Na genjaga la mfuno uvuvumo. Kula yomulimu. Ogwe chisaja. Atenga mkazi ya kukula. Kakati, omwami okuma uho na kuruwasa uka ya gamba. Na mbuzo ufunye kusente. Aho. Nemu gamba mfunye kusente na yesente roma nyiza kusasanya pako oli kugula bya mwana biche bibyote yampo mwami ne pako nanyi ni piche gumwe satu loza nasika za wo kale yasoka kuloza kubya sente so cho kuloza kubulamu yasoka kuloza yakubya ko kasimu kubanga na boda ngazi kuba abana te yangu bila ko lwensonga nti naye abera mu town ya wabanda ba ayete mwa abera mu kintu kyekimu kyokoleramu banange balabika bamujerega tiyakunyumiza bamujerega ne bamugamba olemeredde okulabirira omukazi nabo omukazi atandise kola mirimu gy'abasajja ne basoka bamujerega nnyo n'abinyigiramu kati bwe yamala ne wayitanga omwezi abantu ne bajja bano benagenda kukusaba piki jangu kuwo beyo kutawanya waliwo n'omulala yagamba kangulire empya ne mugamba singono teyampa temwanyimpa ddeye kati ya okubana sokera kumwe kanvuge eno wadde ntawanya okole ntondo nakole ntondo ati ngazo okola zezigenda ku pishi nakole ntondo kati wajivako ddeyo kati ne nsaba mukama ne mugamba mukama sigenda kudda ku pishi ya muntu yagala ye yagala yange Wali kuchagwe TV tuli mu programu labuka nze na igadoro mwanjiza programu eno na kugamba nti kuletera abantu abalina emboozi ey'enjawulo n'ekimufuula ew'enjawulo omuvuzi wa booda ate nga mukyala tebezaamu omukyala okubeera mu baana ba booda olaba ovaire oyita obuyisi bwoti ne bakujerega ne bakugeya ne bakukuba olube n'otya n'obbayitako tugenda kuba tweyongerayo naye nga nkujjukiza nti ku Herona Hospital liri awo Kisoga ogendeyo bakulongoose amaaso ag'ensenke omukyala abadde atugamba nti yafuna booda eya Aloni. Mshara mwole, boda za aloni ngazi sivizi avana. Boda za aloni zinenu, babira banatiro zimalayo. Boda nebaziba jako, babira banatiro zimalayo. Adibaba kubwa uyondo. Gwecheche akusikilizo gendo funo wa boda ya aloni. Atenu ugana bali ya bali bazoku wa boda. Olaba, katiba chagala, nukole chintu ngo ine suvi. Atenu kwe kiriri zamu. Kati, bwovuga boda y'omugagga tobaako na obanche ogere ntya tobaako nti nalwadde oba nafiisizza oba okitegeera olina okukola y'omugagga wali okola buli lunaku 13 toyina kulwala toyina kulwaza olwesande alukuwa nga luba lulwo olwesande alukuwa kati bwakuwa olwesande oba oli awo kati ng'osasula gumusatu ne wayita omwana emabbali eno n'agenda alumba omugagga n'amugamba epiki gimpe kubeera baali batandise namuba booda mubeeramu gimpe nze nja kuwanga bwezi ti oba nja kusasulanga mwezi mulundi gumu oba okiraba kuba nali ndi awo ne bajja ne bagamba piki bagitunda Mugaga yagamba nedda mulumazi angamba pechi bagitunda kati nalingi awo abaguzi ne buloka nebajja ndaba beke bejja pechi bisi bisingo oli agamba yeyo beto olola pechi tebaina chebanyeze nenkubira mugaga nengamba bano babbi ba pechi ngaba jeto olola ndia awo yabadde aleso oli ayagala kukola ki ati ngati yakugamba kujigula mugamba ngati wangambye ko nemga at least bobo yagala jitunda nyambako oba ojinguze looni kuba nali mu pulogulaamu ajinguze looni kubeza awamu anti nali sirina zaawamu oba okitegeera kati neŋŋamba fazaali bwoba yagala gitunda ajikanjivuge looni naali awa n'omwana bosi yali mukyala kakati munnange naŋŋamba ajja kujinguza oba okitegeera kati ntuuka kuba nali sirina era ssente nga bwe nkugambye nengenda mu banka okiwulira nengenda mu banka ne bampola akasente bampola akakadde kamu ne nzija mugamba kuba yali agambye njajivugira 3 million
Nkadde yo. Nenge mpya ebera kumeka? Mpya yenyini nyini. Eringa mu milioni 5 na. Ate nindale endale koze koze ko nenga. Kisinzira bulamu bwayo milioni 3 mwe nya bwe bito kisinzira. Okay, kati ofuna milioni. Ofuna milioni. Nzija mugamba. Kakati ngawe nali nkugambye kati njagadde nkuweka akasente. Kati nga namuganja muwaye 7,000 ntandike. Namali ayagadde nkuweya akasente ntandike okukola ki? Okuvuga looni. Bana etabuka. Bana agamba eno piki namu nnyo. Eyo piki esobola okugula milioni 3. Piki namu nnyo. Tetukyagitunze. Biki biki? Ngababala ki? Anti kati omukazi epiki ya mukyala naye omukazi yali tayagala omusajja yali tayagala bagitunde bagitunde okay musajja nayomba nnyo kale ne mpulira obusungu nganze nendaba ne sente zino nzije mu banka nawe we ntitereka njazuno na njaziria njaziria timing ne chukirawo nogenda mu jebagala peki nali nagenda yo ye mukono nga nabuzaako ne bangamba olete 900 nebagalanta nebero sibiki ebyo nyotandiko nekoma wakati bwe nafuna sente ezo nenkyusiza wo timing nyo sente zino tezijja kufa nyo kimanyi toli mujiya nnyo nenamba kati kanzi twaleri nengenda mu watu watu ebi kampu ni nyingi waliwo ezikuba obuyondo nga bwogambye waliwo nezitakuba wakati eno watu ina mikwano jange nga babiri buba amalayo watu ekubira ku sente meka manye bintu bya loni bya bei. Kati bangamba mpeya 900. Nempa 900 kati ne bampa piki. Bwe bampa piki. Nemba buuza ne bakuwa ekipapula okusasula omwaka ogumu ekitundu ebiri. Kati bw'osasula omwaka sente zina magoba gaba matono. N'ogumu ekitundu era gaba matono tono. Masasula meka. Kati nze nemba gamba sijja kubisobola. Kabansere. Emyaka 2 je nasaba. Emyaka 2. Muli musente mekezo. Emyaka 2 buli wiki sasule 800 n'ekitundu. Naam. Kubansa sule 8,200 naye 13 zino zina bwe zigenda mu. Osasula 8,200 meka? 12. Kati nze nabala munga peke eri mu milioni nga 7 mu oba 8. Milioni 7? Nga 8. Banange bono tuke kanango no jituza ezo sente zigula milioni ebundi pichi bichi zigula mbiri na ye olwembeera ate bakusedde takwazika era shitofu kati wano buli mwezi olimu milioni 8,816 buli mwezi oguyitawo mbala nti nsenvudde nsenvudde bakasenvudde ku banga emyezi 5 okikubye nnonotera Miezi abiri mwena. Abiri mwena. Uweza hii miezi mitono. Kati kumye nengamba kati wano. Buli mwezi oguyitawo. Na yomu gaga nebo mkolero kumaru mwaka. Ata abako nabali abagamba jimpe. Ne unyiza kinemba boda mlimu abe. Mwebali. Waka tuenzo kuboli ya ongolina kusiteji. Nga bajitunze. Obanga ajigabi domulala. Akubira kubizi soko jie waka. Omulimu negugwao. Omulimu negugwao. Nga toina opusoni yonna. Naye kati wano mba ni dopso ni namba mukama nyamba sirwala. Sirwala? N'omwana wange takola ki? Ebyo. Wow. Awe bale kola. Buli mwezi oguyitawo nga mukama nyamba ngende mu maaso. Obo kiraba. Kati piki nakagisasula ke miezi 5. Wali olemereddwa ko wiki ne tukanga tulina sente ze za loan. Eza piki. Kyabeerawo bwe nalwala. Nalwala obakubira kuba nabo bantu. N'obanyonyola. Embagamba munaye ndi mulwadde. Omwami tayamba kawo. Mbadde sina kunyumiza omwami bwe yagenda. Kati bwe ngenda nendeeta piki eyo. Enempya. Samugamba. Naleeta piki nga neno njirina. Kuba kati piki eri bwogendo gino n'omala essaawa yo omala essaawa 2. Nakagira wano nga bagikuwadde. Gabange. Kati eno nagireka wano ku parkingi. Nengamba tebwe sifuna. Nengenda nendeeta eri kati bwe ndeeta eri nengitwale waka. Kati ateri ngo gireseye mukono. Nalete mpye nkade nagireka mu parking bwa nikiwe. Nosoka no wagireka wano stage. Mu parking yeso okay. Nengende mukono. Nochimempya. Nengitwale waka. Kati nejja mu parking nentwale ne wabwe.
Nemganyi na wendaga nti oba wanyiga biri bagano nagano kuguza nti nedda just ninako wendaga kati bwentuke wako mwami najja nambuza ate pichi nemugamba waliwo mugaga ngulide pichi bwentyo bena mugamba twekisize nti kale kati waite nako nga satu nebabi mugamba kuono gwe natwala galanta okay. And I was the one who was a judge. Eh, what border? Never mu gamble until because he had a sepichi. I said, I'm not going to get a meal. The Satujamas are the same. Pierre, what they are on in the ends and was a near come and come and come call him out. You must have your view with an idea. Now I was since the Chocose or Soboro Kunzita. No college in to get you not. Nemugaba dog and I could get a home and got to one in Mary. Nanga. Agamba nginze. Kwanza era kirabika kibadde mu program. Era agende era anonya akamutwala. Eh, nemugaya kyo kibadde mu program. Kasite nyumba si nzimbe ndi ya kuzimba. Ya kupangisa. Kati wetonda mukao no mwetondera nale magenda. Nati nze nalaba nganyize nnyo. Nakifula kinene nnyo. Ngafudde kinene ngalinga yagala n'okunkuba. Okitegeera. Nagenda. Nenga takuchagwa vuga boda mukazi vugira boda. Sajja asola kwepikira mwako kube. Sajja ba musajja. Sajja ba musajja. Program la boka wali tuli mu kyala na kasirye mmole mu buzi wa boda azivugira eno e mukono gusajye tsowera nze jogeddeyo jovugira aba boda tebagala kuogera jibakolera tuli muzi wa misango tuli muzi wa misango nedanga bati abajjo babba ko pichi katenge yimpya kati generate eno kale buli kimu bakibba na yeno tebajitwala nyonga bajaji. Okay, subscribing, or liking, ate or sharing. Sharing ndio yomuvuka ataina atayagala kola ali awalinda okumuwa bwe. Sharing ndio yakusabiriza sente muweleze no program omugambe. Nabe yo program paka woji malako. Mushiaring ndio yomchala tudde waka akusaba sente zo kameza gwe sebo. Nawo omchala jabe program juweleze omusajjo yasigale waka alinda gwa kokulise ya kujeka kazera. Ndio nakulugena kera. Kubuze, what do you bring on the table? Oliddamu otyanga wetuddeko emikono ogizinze mukyala wuno avuga boda waliyo abateme ennyama waliwo waliwo abateme ennyama ha waliwo abakyala benayiseeko ng'abateme ennyama ey'embizi nga bapimba bakola n'omwami waabwe abakyala bali babiri bali awo era kiyunga waliwo abateme empuuta tujja kugendako eyo mu bizinga tulabe waliyo abavuba waliyo abavuba oba ulira ku ngabachala bagende basula obutimba tuko oh waliwo bakondakta aba wala bakube kijji atirikomo naye abavuba nabakomerera nange nabakomerera okitegeera ne bapote ne bakomerera ataba kanika emisoli yeyaguru okitegeera atabasimatu naye gali banange kamirembe kutumiddeko yonna gyoli wobo kyaliyo kamirembe Harriet yalinga katente omwana oyo yalinga asima toilet ne taatawe bambi ebiseera nga tukyewunye nnyo omwana omuwala okukola omulimu ogw'ekisajja naye ennaku zino emirimu tegikyaliko omukazi oba musajja labuka gwe omwana omulenzi labuka gwe omusajja omukazi alinda ssente z'okukameeza nze Dora program labuka gy'oliko Kyagwe TV subscribinga tutambule ate bw'okoona mukadde notification z'obeera ozifuna butereefu gendayo soma amawulire jegali agalero agabaddewo negali agaliwo na walina amawulire ennamba y'essimu weri awo sobola tukubirako ne tujja butereeva yagala tunyumizaako emboozi yonna nga yanjawulo yakutulabula otukubirako naawe ne tukukyaza kyala tubulidde obulamu omwami eyawukana naye olw'okuba afunye pishi ya looni mbute yamugamba tabakyala waliwo bye tukola bye tulina okwesirikira n'okyerekereza si buli kamuntu olina okwogera nga bo nga nabo we bafuna ebintu byabwe ne babikola nga tebatugambye kyokka ffe tunoba ono omusajja yanoba omusajja okyamuwuliza ono omwami taata w'abaana okyamuwuliza taata w'omwana ono yekka bebi omuwuliza mulaba omulaba n'omulaba n'omuyisaako pichi n'omuyisaako empya n'okubira ku ŋŋombe naye waliwo lwanyumiriza omutwalako nga asooka kusasula anti nina okugula amata g'omwana okitegeera akuwa nga tonnabakusimbula nga sinnabakusimbula kuba ayinza okubuukako obubuuzi kuba omwana alina okunywa amata ngaagana amafuta ge gagula amata atompa naye gwe ng'oli mukalu era azimpeerawo bw'aba wakumutwala ate gwe tonyigana kunyiga nze muyitako simutwala nemuyitako kuba taata w'omwana kati tulina ekitugatta era mubuuza kati abeerawo nabeera kisowera mwali
Mwali ayino mchalo omulala. Okabulambo tugenda buyingirira katonyimye kuba fo bwa boda. Kakati mboko stage ya boda, ku stage za boda ezo wabeerawo challenges zofuna ngo omuntu laba n'abasajja bazifuna naye ate gwo omukyala. Waliwo accidents. Ezijja. Naye mu nvuga embi oba n'olusi ng'ovuga bulungi. Oli akwekiika. Kwekiika bwekiise? Baweta bubi aba boda abo. Ate abamutte bamanyi na indicator. Nga tamanyi kuvuga. Kubanga buli omu ava gy'avudde n'ajja n'avuga. Wali ofunyeeko ku accident ng'ovuga? Yali etya? Accident eyo nali ngenda Mukono. Kati bwe ntuuke na suuti awo. Mba ngenda bwe nti nga mpise ku kye Nakabago. Owa takisi yakuba encungwa mu kkubo. Encungwa kyekyo. Nakola U-turn mu lugo. Aha. Owa takisi yakola U-turn. Yakuba encungwa. Kati bw'akuba encungwa, ngeri nze gye nali ku mukono gwange ate yali avayiribwa ati nga nva mu maaso. Nze nali sibye ndiko kati ngenda okweka nga ndaba ngituuseeko. Ne ngikoonako n'engwa wansi. N'oyisibwa otya? Nayisibwa si bulungi nnyo kuba yapikya emikono gyakyama naye nga nkyali kweri enkadde. Onoogikanika? Emikono gyakyama naye kye nasooka okulaba bebi wange ng'omutwe gutuuka wansi. Wakuliyo okoze naye? Nedda. Just memory. Kyajja buzaawo. Nendaba nga mulese. Maama nga walaba naye wejjanjaba mangu n'owona mangu wamala bbanga ki? Saalwala nti oba nalwala just wano. Naawo. Ng'omwami akyaliyo. N'omwami akyaliyo. Ne wano gwe nno byali bya ddala. Bambi. Kati apart from that accident, wali ofunyeeko endala yonna? Yali etya? Endala yali eno mu nsiko. N'ogwa n'otalantuka n'ogwa? Saagwa. Just abeeno. Kyenamala okubayigako tebamanyi makoona nti oba butuka mukono okuva eŋŋombo oba biki bo baleeta saketi. Kati ow'emmotoka yaleeta okumwekanga n'enzira mu kasiko bwe nti obusubi ne bunsala era n'engwa nzekka. Kasawa gwe kakolo tewafunako kino gwe ola mu bigambo bye wano olaga nti omanyi booda ate gwe waziiga bulungi nabadde nkubuziza ŋŋenda ne Kampala. Ani yakuyigiriza mpozi picha eno? Mukwano gwange. Omusajja? Kale kangambe tata w'abaana omukulu. Tata w'abaana omukulu yakuyigiriza ng'ali mulungi. Anti kati yali yagula piki nga yayina emmotoka nga tayagala ngeri by'okutuma mu katale n'angamba nina ogiyigiriza ogende nga nayo. Yakulabamu olusajjasajja, yakulabamu amaanyi. Yanjigiriza era mwenyumirizaamu. Kuba yakuyigiriza bulungi. Abeeno tebamanyi kuweta makoona. Indicator tebamanyi nti bamanyi indicator mukoona aleeta buleesi kati gwe bw'oteebeereramu. Waba kumaze. Bagamba abasabaze bajja ku boda ne basanga ku omukyala kangambe gwe bangambye mbooseera okusinziira ku banno b'ovuga nabo nti we batwalira ebbiri gw'otayirawo ssatu mbola okuba oli mukyala ensonga mbo ovuga bulungi nga weegendereza oseera. Ekyo siseera. Toseera? Siseera. Ntwala bbeeyi gye tutwala ffenna. Naye n'ekirala eno piki yange tenywa nga ziri bajaaji. Enywa nnyo. Oba okitegedde? Lwaki waleeta enywa nnyo? Nga bwe nkugambye nali nti akayondo. Oli muzadde ng'okyalemereddwa ku ssomero ki mw'oyinza otwala omwana wo omwaka guno? Nsonga ki ekyakulemesezza? School fees bakusabye nnyingi? Olugendo lunene ng'ebyentambula bikyakalubye? Nandikyonoonya essomero erinaalabirira obulungi omwana wo? Okuviira ddala ku by'okusoma mu kibiina, okuzannya n'okutumbula ebitone, eky'okuddamu si kirala. Ly'essomero lya Prudence Junior School, Empoma Mukono, lisangibwa ku luguudo oluva e Mukono okudda e Kayunga, nga wakayitako mu katawuni k'Ekisowera opposite n'Empoma Girls School. Prudence Junior School liri mu kifo kigazi bulungi era ekisirifu ate nga lirina abasomesa abakugu ddala, ebyokwerinda ku ssomero biri gguluggulu, ebyentambula babikolako anti emmotoka ezitambuza abaana weeziri, essomero lya Dene Boarding nga mu kaseera kano okuwandiisa abayizi kugenda maaso awo ku ssomero liwandiisa abayizi okuva ku Dekeya Nasare paka ku P7, ebisale birungi ddala ng'abaana abava ewaka basasula emitwalo 3 gokka ng'ate bo ab'ekisulo basasula emitwalo 6 gyokka. Abaana balya bulungi ne
abakera ku somero nga basanyufu. Gwayagala okuwandiisa omwana n'okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 abiri mwenda 9 asatu munaana oba noti 7 noti 9 abiri mwemu. Prudence Junior School tuwo omwana wo tumusomese togenda kwejjusa. Our dear parents, thank you for paying our school fees, and we still need your support because education is the key. May God bless you all.